بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وبعد ما تندى مجفق الله سبحانه وتعالى نكاك سانتي ياسينزي ومغتوف مبير وبيننا تمسابا سوكسا سياني مدين بي ويكتي وينرد وفي محمد صلى الله عليه وسلم نبا الصحابة بي نابو بنابا نامو بي لكتوسو ناكو لكلسين كانوا ويكتي و الله سبحانه وتعالى إنكو زينو والويش غامبو اكتامبلا تبايتا think tank ekigambo ekyo kyayogerwa omu ku baganda baffe abasiraamu. We butuukidde olwaleero ng'ekigambo ekyo kigenze kiri nnyenkandaggo ne kituuka okuba nga wafunyiseewo ebiwayi bibiri, abakikkiriza n'abakigaana nga bakivumirira, era abantu kumpi bali mu gurupu sisatu kati ku kigambo ekyo. Waliwo gurupu y'abali mu kisaawe bennyini, waliwo gurupu eyaba boroboyi abaweereza emipiira, waliwo ne gurupu y'abali mu kirasha abakuba enduulu n'okasuka ebicupa n'amayinja ng'enkola y'ababeera mu kirasha bulijjo bw'ebeera. Bakasuka amayinja, bavuma, bajerega abali mu kirasha. Olwaleero twagadde twogere naffe endaba yaffe ku kigambo ekyo ekyayogerwa ekya think tank, kubanga abamu baatuuka n'okutemerera nga bagenda bagamba nti oba oli awo mbu ekigambo olw'okuba kyayogerwa mu Luzungu mbu abamu tetwakitegeera. Think tank, ekigambo think tank kyatandika kitya? Muganda waffe omu baamuwa okusomesa omusomo awantu, abatesitesi bo bagamba nti baamuwa okusomesa omutwe nga guliko onwan, okusomesa omusomo maudhu nge etegeeza daru'u ta'arud baina al-aqli wan-naqli, sinzira ku batesitesi. Daru'u ta'arudhi baina al-aqli wan-naqli, omusomo ogutegeeza ki? Gutegeeza okujjawo okubagana wakati we sharia n'entegeera y'abantu. Omusomo gwe kigutegeeza daru'u ta'arudhi baina al-aqli wan-naqli, okujjawo ekyali baddenga okubagana wakati wa an-naqlu yebwino wa Qur'an wa hadith ne al-aqla magezi g'omuntu. Qur'an Allah ina kyagamba, nabbi ina kyagamba, ate n'obwongo bw'omuntu bulina kye bwali badde bugamba kati biringa ebikubagana. Kati omusomo ogwo gwe baamu okusomesa riza tisizo omusomo ogwo ku muntu yenna yasoma usulu fiqhi, tuba tulinda kutufulumiza riza tisi nga tubarriru ash-sharia lizati sizo nga zidaga esharia yeteina buzibu, wabula gwobo lyawo entegeera yo yerimu obukendevu. Buli kyonna kyoleeta kiina kuwunzikireyo ng'olaga nti esharia yeri perfect, wabula mmwe entegeera yammwe oluusi yerinamu ki obukendeevu. Zerizati zoyina okutufulumiza, era n'ebifaananyi byoyina okutufulumiza byonna birina okuba bireka esharia nga eri waggulu era eri pyuwa era ng'enyiridde nga teyina kigambo kyonna. Lizatisi zoyina okutufulumiza, era kyobola swahibu kitabu adwa albayan Muhammad al-Amin, Muhammad al-Amin Shinqit nanyini tafsiri eyo yawandiika ekitabo ekyo adwa albayan, ku nkomero yakyo n'ateekayo risaala era bagijjamu ne bagiwandiikako ekitabo kiramba kati ne bakyawula, eriko omutwe ogugamba dafu iham al itirabi an ayati lkitab. Wulira onwana eyo efaanana ne gye bawaseeka, egamba dafu ihamu al itirabi an ayati lkitabi,
eyo onwanu yetegeza ki sheikh yali awandika risale yetegeza ki dafru okujjawo nokuziiza nokuzaayo ihamul ittirabi okulowooza okukyamu okuyinza okulowooza nti ayati za Qur'ani muli mwezi kubagana olabe kitabo ekyo sheikh yawandika dafu ihamul ittirab an ayati alkitab okujja era yaletanga aya eno naleta neno nti abantu balowooza eno ekwatagana neno kubagana eno balowooza ekubagana neno tewali kubagana olaba liza tuzatufulumiza zireke sharia eri waggulu nti Qur'ani temulimu ayati zikulaki zikubagana dafu ihamul ittirab an ayati alkitab neno unwani jeba wa sheikh kusomesa wakati wawino wa sharia na magezi ntewali kubagana ebifana nyibyo nabyo yino okutuwa bino kusigaza esharia ngeri waggulu wabulanga togitadde ko tomi nga togiraze mbu ya wansi yeyogere ekifu togisimuliza ko tomi zeriza tusize tukusubira katwaga tulabe muganda waffe ebifana nyibi yawa bireke sharia nga yeri waggulu oba bireke sharia yerike tomi awe twagala twabade tuliyawo netuulirayo ba ball boy abaweereza emipiira ng'ate bo bakikyusiza bagamba nti yabadde ategeeza ijitihad baabu ijitihad ekyali ngazi baabu ijitihad weeri gurupu ziri ssatu gurupu y'omukirasha tetulina bigambo byayo ba ball boy tetulina nnyo byabwe naye tusobola okuleetayo akamu nga kamukwatako omupiira gwaffe gulina bana abali mu kisaawe ffe katuli ku bana abali mu kisaawe abakuba endobo bo batebe goolo abo betuliko abasazeo bo bakopola bukopoza endobo ekigendera baagala kuteeba goolo abo betuliko baboroboyi olumu sobola bayo nobda nokta ab'omukirasa tetulina bigambo byabwe abali ku TikTok abavuma ku Facebook abali ku groups bano basomera gindi bagundi b'egindi abakomentinga abavuma abajerega abo tetulina bigambo byabwe wabula tuli kubali mu kisaawe taib muganda wafu omusomo ogwo gwe yaleeta oba ekigambo ekyo kyeyaleeta think tank bo bagamba nti kitegeeza abamanyi okutuula ab'obusiraamu ne batunuulira ayati za Qur'an ne ahadithi za nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne basinziira ku ebyo ne bakenenulamu amateeka agayinza otuyisaawo ku ekyo kyetuba twagala ekyo bannange bwe kiba nga tulina ekiguddewo nga walaba covid bwe yagwawo abantu basaale idi abakoba tebasaala abamanyi baabo ijitihadi ffenna tukkiriza kye bagamba kituufu ekyaliwo baabu ijitihadi ekyaliwo era tekomanga era abamanyi bakkirizibwa okutuula ne batunuulira ayati za Qur'an ne ahadisi za nabbi ne bageraageranya nakyo ekiriwo ne bawa hukumu ekyo tetukirinaako buzibu ffenna baabu jitihadi tukkiriza era weeri era abasiraamu be Uganda singa bamaseeka babaako we batudde ne babaako hukumu gye bawa nti bannange netulaba yesinga okuba entuufu abantu ne babagoberera ne kijjawo oyo agamba kino noono agamba kino enkaayana noono agamba kino onazzaayo onaaleeta ekyo kigambo kirungi naffe tetukirinaako buzibu singa bamaseeka boogera ekigambo kubanga abantu batiruga nti oli ayogera noono ayogera kati sitegera kyakkola baseeka bwe bakkaanya ne boogera ekigambo kimu nga balaba kyekiriko bwino mu nsi mwe bali tewali akirinako mutawaana ffenna tukyagala naye okusookera ddala nga sinnatunuulira bifaananyi seeka byaleeta ddala bigwa mu baabu ya ijitihadi nga bano abakitembeeta mbwe yali ategeeza baabu ijitihadi yali ategeeza ijitihadi abamanyi kunyiikira kubanga ekyo tukkaanya ffenna tewali akirinako buzibu singa wabaawo ekiguddewo tetulina bwino mulambulukufu tutunule mu Qur'ani mu hadisi n'ebigambo byabamanyi tugeraageranye tufulumye fatuwa tewali akirinako buzibu naye amusira sheikh ze yaleeta ddala ziri ku eyo mawudhuu eya ijitihadi oba zireka zitadde ettoomi kuki ku shariya yeffe abagamba nti nedda ekintu kino kyagala kwetegereza tuba tulengera ki nga sinatuuka eyo yonna omuntu bw'oyagala okuteekawo olukiiko lw'abamanyi olukiiko lw'abamanyi abagenda okufulumya fatawa ez'abasiraamu b'e Uganda
Oruchiko olu lugenda kubera tahta ishirafi yani yachi. Kugamba, lugenda kubera lugobera luli wansi wa kitongole chi. Kubanga mwemiaka jona mukumi dabasila mbe Uganda munja ukana. Era buli lwe bagamba twegatte buli omujali gye yafunira akafa agamba nedda tetuvaayo. Kati olukiiko lwe twagala otteeka olunaafulumya fatawa ngezo lugenda kuba luli wansi waaki? Wa Supreme Council, wa Kibuli, wa Nakasero. Kubanga bwona oluteekawo nga luli wansi w'ekibuli balinga bagamba nti nedda eyo fatawa gye bafulumiza si yaffe. Bwona oluteekawo nga luli wansi wa Supreme ab'ekibuli nga bagamba eyo fatawa si yaki? Si yaffe tetugikkiririzaamu. Bono gatta ab'ekibuli n'obagatta n'ab'oku Supreme ne bakufulumiza fatuwa ab'ennakasero nga bagamba eyo fatuwa ya bannabidia tetusobola gikolerako. Oba okitegedde bagenda gigaana bukolokolo bonna nga babagasse wamu baba efatuwa yammwe tetugikolerako. Bono ojjayo buli eyo mu kibuli n'ojjayo abamanyi neeno n'ojjayo n'ennakasero n'ojjayo n'obatuuza wamu mwogere ku masala gano mutufulumize fatuwa eh? Bagenda kwogera jjukira mulimu abanywezaawo ebya bida mulimu abatanywezaawo bya bida olukiiko olwo bagenda kuvaawera nga tebakkaanyiza ne banaabo kibakkaanyizaako abangi oli bw'anaafuluma owera jjaga nti baayogera naye ffe tetwakola ki tetwakkiriza ensonga enkulu gye mwali soose okutulengeza ya kugatta basiraamu be Uganda then tujja kufuna ne basseeka aboogera ekigambo ekimu batuba tuli wamu naye nga mukyabakuumira mu njawukana buli muntu mwagala munywereza gy'ali tetukkirizibwa kukolagana nab'egindi tetukkirizibwa kubeera wamu tosobola tugamba nti tugenda kufuna majimaa fiqihi egenda kubeera tahta ishirafani ekyokubiri kino nakyo kikulu nnyo kweyo ensonga bw'ogamba nti oyagala majimaa fiqihi gy'obadde otegeeza oba olukiiko olugenda okukola ijitihadi abamanyi abamanyi abekenkufu batufulumize bwino obw'obusiraamu gwe tunaakolerako baani bootegese b'oyagala okulonda olukiiko olwo tugenda okuwulira nga gwe mukwogerako ogamba profeesa gundi ataasoma ddiini atali wa ddiini atali mukenkufu mu ddiini muyina omulimu ogw'okututeerawo think tanka eneerowooleza obusiraamu kwegamba atali mumanyi wa busiraamu ayina kapasite ki eronda abamanyi b'obusiraamu abagenda okulowooleza obusiraamu oba okitegeera kyenjogera kitegeeza gwe gy'otutwala ndaba walala otutwala mu bantu ab'oluzungu abo nabo nja bakuwonako kubanga nabakonyeeko akatono oba okitegedde kyenjogedde hamza ani anaalonda profeesa gundi ne banno mukyayina omulimu munene ogw'okututeerawo think tank oba okiraba singa ongambye profeesa ustaz doktor Swalih Ziyadi Lubanga oba Ziyadi Swalih Lubanga nja kutegeera kubanga oyo profeesa mu by'eddiini asobola otulondera abagenda okutuweerera fatuwa naye gwe bw'okoona ku bantu abaasoma oluzungu ng'ate oŋŋamba bw'oyagala okukwasa omulimu batulondera abamanyi abagenda otufulumiza fatawa ez'obusiraamu awo waliwo obulema waliwo aibu waliwo khalal oba kitegedde bulungi kiringa okugamba abasajja b'omulufula tubasaba mutuule mututeerewo amateeka abasawo abalongoosa emulago ge banaagobereranga nga balongoosa bannange oba okitegedde ekyo abasajja ab'omulufula batuteerewo batulondere amateeka n'abakenkufu abanaateekawo amateeka abasawo b'emulago abalongoosa kwe banaakola ki ne bw'obeera mufuti oyitasagamba ssebo mufuti tukusaba n'olukiiko lwo mutuule mututeerewo amateeka ba MP wa paramenti ye Uganda kwene egobereranga efulumya amateeka waliwo ayinza okikkiriza mbaasoma oluzungu n'olwekyo tugamba majimaa fiqihi oba gy'otegeeza olukiiko olw'abamanyi oluyinza okufulumya fatawa mwe mululina mwe ab'ekibuli mululina era muluyita olukiiko lw'abasseeka abakulu n'abo ku Supreme nabo balulina oba bagita majilisi lulama nabo bagirina enkiiko weeziri ezisobola okukola by'oyagala by'ogamba muzitereeze butereeza zitufulumize fatawa weeziri kati twaib muganda waffe agamba twetaagawo think tank twaib
think tanka baboro boy boba zibagamba tinedda msaje yali ategeza ijtihad yali ategeza chi ijtihad omujango wa ijtihad gucha ali mugazi era weguli era tegugenda koma nebo baba wabadde wonga ayogera ekyo kikujja akonte ebimo yizo obutabitegeera kubanga ekisooka gwe baba bakwogeddeko oli mutaham oli suspect nawe osuubira okutufulumiza essaayo n'ebifu nam oli suspect okuba nti bakukonyeeko nga bayimirizaawo ekyo oli suspect mutaham taib baganda baffe bagamba muganda waffe ategeeza tuteekewo olukiiko olw'abamanyi olukola ijtihad mu masaaira agaba gaguddewo batufulumiza okulamulako tunaatambulira si bwe tuli awo twaibu ebifaananyi bye yawa kweyo ensonga bye bino wammanga ebimu ku bye yawa bye bino wammanga ekisooka nga sinaleeta na bifaananyi muganda waffe oyo yagamba ayagala okulabawo ayagala tufuneyo diraasa diraasa eyali badde nga risaaki eteyi eyaba imaamu abi hanifa imaamu maliki imaamu shafii ne imaamu ahmad tuteekewo diraasa eteri eyaabo yabadde mulambulukufu nnyo n'ayogera ekigambo ekyo gye yakikopye waliwo yasooka okyogera bamwita salih al maghamis oyo sheekhe ali madiina yasooka okwogera ekigambo ekyo yabadde mulambulukufu nnyo n'amukootinga naye salih al maghamisi bwe yamala okwogera ekigambo ekyo kyekyaddirira abamanyi baavaayo abo ab'e saudiya ne baladde ekigambo kye ne bakigoba ne bamugamba gwe ekyo kyoyogera si kituufu ekyo kyoyogera oyagala kukutula bantu lujegere oluliwo wakati waabwe n'abaakulembera abantu batandika okweterawo ebya oyagala kukutula lujegere ne bamuddamu abamanyi abamuga kyoyogera si kituufu kati ekyewuunyisa ono waawa ne uganda ye bwe yakyogedde abantu tebaagala yaddibwemu oba okitegedde ekyo olaba tilka idhan kismatun dhiiza yo waabwe tebaagala addibwemu naye nga gwe yakikoppako abamanyi baakola ki baamuddamu ne bamugamba kyoyogera si kituufu ekyo kubanga omuntu wakutula ku imaamu shafi ne imaamu abi hanifa ne imaamu maliki ne imaamu ahmad n'agamba yagala okulaba diraasa nga ziri mustakilla zeetongodde teziina kakwate kwabo luba lusekeso olw'okuba nti abantu basobola okutuula kati ne batandika okuteekangawo amateeka nga tegalina kakwati na basalafu nga bw'ogezaako n'obagamba nti ekyabasalafu nga tebaakikola jjukira bakkutulayo dda eyo oba ntegedde eyo bakkutulayo dda toddayo okubalengeza ekirala majma afiqi oba lejaani eziriwo ne bamujitahidiina abakola ijtihadi tebakutukangawo na bigambo byabakulembera era mu fatawa zaabwe olaba nti ku madhahabu ga imaamu abi hanifa bagamba bwe bati ku madhahabu ga imaamu maliki bagamba bwe bati banakalayo eri ne baleeta wano mu ijtihadi eyaabwe tebateekawo olujegere lwakwekutula ku baki ku baali kati risaaki yonna gyoyagala otuleetera ng'etukutula ku lujegere lwabali tugamba erimu khalal erimu emiwaatwa era abamanyi bafunira fatawa empeera nga ti okusinga imaamu ahmad yagamba bwati imaamu maliki yagamba bwati naye tulaba tugambe bweti basigala bakyabanaswako kati gwatugamba oyagala okulaba eyaffe nga yeetongodde nga teyina kakwate ne bali tulaba ng'olina kyoyisaawo okutukutula ku lujegere lwabali ekyokubiri oba kyakusatu baganda baffe bagamba nti omukulu oyo yali ategeeza mulyango gwa ijtihad si bwe tulya awo kati wetwagala ennyo abamanyi baffe batugamba bw'oba oyagala okugenda okukola ijtihad okunyiikira mu masala gonna ag'eddiini okufulumya fatuwa kakasa bino wammanga ekisooka la jtihad maa nnaswi ako kakulu nnyo la jtihad maa nnaswi tokola ijtihad tokola risaaki kunoonya kufulumya kulamula nga waliwo bwinaalikiriya ku kintu ekiriko bwinaalikiriya okategedde akakwakukulizo abdusamad okategedde tokola ijtihadi ku nsonga yonna eriko bwinaaliki awo tiwetagawo risaaki kubanga bwina oweeyo nsonga aliki alikiriya era bakulabulirawo kati allah agambye temunywa omwenge eyo nasu erikiriya si bwe kiri kati awo wetagisawo okutuula olwokuba abantu be uganda banywa nnyo omwenge tutuule tugambe nti etteeka lino litunulwemu
baga matoko la research kubanga yunaso elichi Allah wagana obwenzi obwenzi nebo buyitirira butya tetweta gayoba manyi batule balabenti bakola ijtihad kubanga nasu eliye gana chi obwenzi kati muganda waffe bwaba yali ategeeza ijtihad bine ebifaananyi bye yaleeta bikwataganira wa ne ijtihad ekisooka era ekyokubiri bine ebifaananyi bireke shariya eri waggulu oba bigireko gisize ettomi ekifaananyi ekisooka agamba yali ayogera ku bakyala nagani kati mwa bakyala abali wano temulaba mwazze mwatambudde naye temuyina bamahramu ababa bemuyina okutambula nabo okiraba mwatambudde nga temuyina baki bamahramu ate nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagaana omukyala yenna okutambula nga tayinaani mahramu nabbi sallallahu alaihi wasallam yakigaana لا يحل المرأة تتكيز ومشالة ينا تؤمن بالله واليوم الآخر في معنى الحديث أكيز الله نؤمن كل ونكمله أن تسافر وكتامبلا مسيرة يوم وليلة ولغين دولوزة إشرو نيمي سنة سماني بيالي يغير مبانا وغالي بتامب الدولو إلا ومع هذه محرن وكجاهم غاتامبلا ينوم منتوى مزيدة وكفهم بلوى سوى شري نسو إشوكرا بلاك الشياريتا ناغامبا nabbi yagaana omukyala akkiriza Allah n'olunaku lw'enkomera okutambula olugendo lw'ekiro n'emisana okujja nga atambula n'omuntu gw'atakkirizibwa kufumbira amuzira okufumbirwa kati ate mmwe ekitegeeza abali wano muyinza okuba bwe tukolerako eyo hadisi mwenna muliwo mu bukyamu owulira ekigambo ekyo mwenna abano ekitegeeza muba muliwo mu buki mu bukyamu si bwe kiri kati agamba ki agamba tuteekwa okubaawo n'olukiiko olusobola okutuula lwanguyize abantu b'e Uganda engeri gye bayinza okukola obusiraamu bwabwe mu mbeera ennyangu ekyo ekigambo okireeta oluvannyuma lw'okkuba kiri ekifaananyi kyobola abakyala bonna baakuba mu ngalo kikye baategeeramu nti kubanga liri etteeka libakugira okutambula nga tewali abakola ki abazira liringa eribakaluubiriza kati ate gwe ekifaananyi kyoba wadde kiraga nti eryo etteeka lisobola okulongoosebwamu oba okisegedde bulungi kyekifaananyi kyoba wadde lisobola okulongoosebwamu ne mutambula nga tewali ki abakuba ku mukono oba okisegedde ekyo ekifaananyi kireka kifudde shariya ya waggulu oba kirese eshariya kigifudde nti byeyogera byetaagamu ennongoosereza kikyolaba wawa Hamza ekyo ekifaananyi kireka kiraze shariya nti erina weekugira abantu abamu okwetaaya Abdul Fattah okitegedde ekyo ekifaananyi kireze eshariya kigiraddeko ettoomi ebitoomi nti ebintu ebimu byagala kukola ki kutereezaamu byagalamu amendimenti naye awamu n'ekyo eyo nassu swarih nassu eri kiriya egaana omukyala okukola ki kayate gwe gyowaddeko ekifaananyi ng'ekyokulabirako abantu b'e Uganda basobole okuteekebwawo ebiyinza obbanguyiza okukola ki okukola eddiini yaabwe fibe ekifaananyi ekyokubiri muganda waffe agamba muganda waffe agamba yawa ekyokulabirako n'agamba eshariya eyaffe ey'obusiraamu omwana ow'obuwala bw'agenda mu nsonga abakkiriziddwa aba afumbizibwa si bwe kiri n'agamba nti wane waffe Uganda mukyala gundi oba dokita gundi ononjulira abaana bagenda mu nsonga nga bya myaka munaana kati omwana ow'emyaka omunaana gwe haaji bwe banaakulaba ng'omuleetera omusajja mbwamuwase abaali bonna bajja kukulowooleza kyoleka ekikyamu kubanga ne Uganda yaffe egamba omwana okufumbirwa alina kumala kuweza myaka emeka 18 naye awo ninawo ekibuuzo ekisooka abaffe buli wa myaka 18 ali mubufumbo buli awezeza emyaka 18 ali mubufumbo kitegeeza omuntu asobola okuweza emyaka egifumbirwa n'atafumbirwa si bwe kiri nga waliwo ebimuganyi fibe kati shariya ye muganda waffe agamba nti
omwana agenze mu nsonga nga y'emyaka munana ogamba otya nti omuleetera haaji amuwase ensi yonna ejja kkuba enduulu bagenda kukusiba si bwe kiri esharia agogeereese gaba maki mawano agesharia geereese gaba maki okugamba nti omwana w'emyaka munana bw'agenda mu nsonga abakkiriziddwa okufumbirwa ekyo ekifaananyi kireka kiwadde sharia kifaananyi kirungi oba kireka kigizaddeko bitoomi olaba otya mulongo jjukira abalabe b'obusiraamu kino ekigambo tukuze tukiwulira ku mimwa gyabwe abasiraamu nze ebimu ku bibantamya bafumbiza obwana obuto temukiwulirangako nze ebimu ku bisinga okuntamya abasiraamu bafumbiza obuwala obutanneetuuka tebakyogera kati ate naawe obayambako okubateeberago okubakubira paasi nti olaba basajja kye boogera kye kituufu eyo ensonga tugiddamu bwe tuti omwana owobuwala bwagenda mu nsonga zaabwe mu Qur'ani wadde hadithi za nabbi wadde ebigambo byabamanyi tebagambangako nti kyatteeka okumufumbiza olugenda mu nsonga okitegedde ekyo Qur'ani hadithi za nabbi ebigambo byabamanyi tebagambangako n'olunaku n'olu nti omwana omuwala olugenda mu nsonga olwaleero enkya bahaaji mukeere mu munoonyeze agenda okukola ki agenda okumuwasa wabula bafukahaawu kikye baayogera baagamba omukyala okugenda mu nsonga alamatul buluuki kabonero akalaga nti omuwala akuze bafukahaawu kye baayogera tebagambangako mbwakeere haaji mu munoonyeze omuwala amutwala anoonya omuwala bahaaji mukeere ku makya munoonye atwala sulaina anti yakoze eki yagenze mu nsonga nedda bafukahaawu baagamba ako kabonero akalaga nti omuwala akoze eki akuze lwaki baagala okumanya omuwala ebbanga kwakulira kubanga kuliko amateeka amalala gagenda otambulira ku ekyo gamba ngaki okumanya akallu sinni lhaidh emyaka emitono omuwala kwatandikira okugenda mwezi ensonga gaaliba nti atandikira kwemeka singa tukizuula nti mwenda oba munaana bafuka haa bagamba bw'alaba omusaayi ng'egyo emyaka teginnatuuka tugamba damun fasid ogw'omusaayi si gwa haidhu kubanga tukimanya emyaka ebiseera ebisinga abaana be uganda kwebatandikira katugeze mwenda kati ate naagula ebyo ku myaka mukaaga musanvu nga tugamba ogwo omusaayi guvudde mu bitundu omuva haidhu naye si gwa haidhu saala soma Qur'ani siiba tukifunira ku ki kuba nti twategedde ebbanga ettono eritandikirwako omuwala mwagendera mu ki so tetwategedde ebbanga muwala kwatandikira okufumbirwa oba okitegedde tetwategeddewo bbanga muwala kwafumbirirwa wabula kwatandikira okuba nti amateeka g'obukulu gamukutte gamba era tutegeereramu omuwala oyo senga abadde bamuwasa nga liwo yamubuukinga n'asasula n'amahale n'abakadde ne bakkiriziganya n'akeera ku makyanga amutadde n'amugamba nkutadde oli gwe bamusiimira hamuza n'amugamba nkutadde babali tebannalabagana bafuka haba bagenda kutuuka babuuze omuwala oyo bamutadde abadde yagenze mu haidhu oba balitanabagenda bw'aba abadde agenze mu haidhu kitegeeza idda ebbanga lyalina okutuula eryokuba nti bamutadde lyawukana n'eryoli eryono balibalira ku kuruu ku ŋŋenda zagendamu mu haidhu agenzemu emyezi esatu guweddeko ate oli atanagenda mu haidhu babalira ku myezi mwezi gumu myezi ebiri myezi esatu olaba nti okumanya omwana ebbanga ettono lyagenderamu mu haidhu tulina amateeka ge twagala okutambulizaako naye kati gwojjeyo kimu ogamba nti omukyala omwana bw'agenda mu nsonga mu myaka bwe giti obusiraamu butugamba atuuse okufumbirwa gwe bw'onooleeta haaji ensi yonna ejja kukubira enduulu era bajja kugamba ng'abakyala bakuba mu ngalo kikye baba bategedde baba bategedde nti obatakkuruzaako ku lumbulege lw'abasajja ababadde bagenda okufumbiza abaana baabwe nga tebannatuuka obataakiriza ggwe eshariya ogiwadde kitiibwa oba ogisiize ettoomi so nga ate asomesa unwano eno olina tuwaliza tisi buli woova nga ziraga esharia yeeri waggulu entegeera yammwe yennafu zerizira tuse tukusuubiramu naye gwe otulaga nti buli woova esharia olese olaga nti enyegenya enyegenya waliwo awetaaga okusibamuuko kweryo etteeka bwoba oyagala emyaka 18 egy'okufumbirirwako nga gyoyagala okuyisa genda mu madhabu g'abahanafiya bakyogera dda gyekiri lwaki tonakalayo ekyo nti waliwo mubamanyi abakyogera taib ekyo ekifaananyi
tekireka sharia ng'ojiwadde ekitiibwa. Kireka ojireze olaze nti emyaka gye bagamba abaana okufumbirwako mu sharia giyina obuzibu. Ebyo si bifaananyi bya ijitihadi. Ijitihadi kyawo gy'otulaga. Mwabagamba muyadde ategeeza ijitihadi. Ekyo kifaananyi kya ijitihadi yawa. Awetagisawo ijitihadi yawo. Kubanga oluwezi ogenda muhayu tebamugamba konti fumbirwe enkeera. Waddembe eleja nabbi agamba wal bikru tustamar fi maana al hadithi omwana wobuwala akyali omuto bamwebuuzaako musomesa ya nabbi omwana wobuwala ng'agenda okufumbirwa akyali muto bamubuuza okiriza semayengo bamayengo akutware okiraba lwaki gwotiisa abantu nti omuwala olugenda muhaidhu obusiraamu bugamba kumufumbiza ngaate nabbi agamba omwana omuto bamukolaki bamubuuza okiriza musoba bakutwale jaha sikiriza kalasi baga matasimye ila chovola ba rivwa za ujaini okusima gana kuwa bafumba babiri kakwa kulizo kakuru nyo kubange ndo fumbi ganwa abafe basima ganye bakirizi ganyiza wacho wechifana nya ulira nche sharia egenda fumbi za abana abato yetaga mukutereza echifana nye chilara mugana wafeshi ya wa chechari badde china kaka kwa takefana nyigiriza ku ijitihadi chayi badde kina kakasekesa akefera ngiza akafana ko ijitihadi insaha agamba nti ali kumulembe gwe basi ngana omusajja ngasse basi ngana omusajja ngasse ne bamusingane ekiso nga kiriko omusayi bwe bamusingane ekiso nga kiriko omusayi ne bamukwata ne bamugamba nti gosse bamusinganye n'omuntu wuyo afudde ate ekiso akikutte kiriko omusayi ne bamukwata ne bamugamba nti gosse bila shaka yakiriza ngatayina we yeganira ne bamutwala ne baba bagenda okumuwa ekibonerezo omulala navayo ne yesowolayo nagamba ana alqatil nze natta yo mugenda kutta wabwerere imamu ali radhiyallahu anhu ne bimusobera anti ali radhiyallahu anhu mutabani we oba hasani kyavaga avayo nagamba nti nedda kyangu nyo tata ono omusajja avuddeyo n'awonya omwoyo gw'ono abadde agenda okuttibwa ate nga Allah yagamba nti waman ahyaha fakaannama ahya nnaasa jamia omuntu bw'owonya omwoyo gw'omuntu gumu okufa obanga awonyezza emyoyo gy'abantu bonna abali mu nsi kati bw'aba awonyezza omwoyo gw'ono ne balimu okumutta kati naye mu butuufu okumusasula okulungi kwali badde naye asonyiibwe aleme kuttibwa kubanga awonyeza omwoyo alinga awonyeza abantu bonna sheikh n'agamba ayagala tutuuke naffe ku ntegeera eyo ku leve eyo ey'okusuba nga tusobola okukenenula nga hasani bwe yakenenula abaffe enkenenula eyo hasani gye yakenenula ekolerwako ku ssaawa eno oba tekolerwako eyo enkenenula hasani gye yakenenula bw'ogenda mu kutubul qada abasoma qada okulamula kw'obusiraamu wadde yali ijitihadi ye neweba yatuuka ne bagiramulirako tekola okitegedde ŋŋambye ntya eyo tekola lwaki tekola olw'okuba nga bakudaatu bwe baba bakusomesa okulamula okwaffe okw'esharia balina bye bayita taraikul hukumu taraikul hukumu taraikul hukumu kyeki ge makubo mwoyita olyoka olamule ogambe nti oyo omusango gumumezze oba tegukoze eki tegumumezze bagayita taraikul hukumu kati mumakubo ago gasiŋŋana obuzito ekkubo kasasi lijja ne libeera nga libadde zito okusinga ku liri eribaddewo tugenda n'ekkubo erisinga obuzito mugo mulimu albayina singa wabaddewo obujulizi obwerufu kati bwe bamusanga n'obwerufu oba karain kalina kyekintu ekiyinza okutegeererako kiri okusinziira omusaayi oguli kuno olabika gwose ezo bayita kalina waliwo albasamat fingerprints tuzikebera tugaa zino zizo tizizo waliwo ashahada abantu okujja ne bakuwako obujulizi ne bagamba nti oyina obujulizi tinina obujulizi waliwo aliitirafu omuntu okujja neyeewako obujulizi ye kennyini eyo nalyo kkubo tuliyitamu okulamula oli yewaddeko obujulizi oli wabaddewo bayina oli wabaddewo qara'in oli wabaddewo bajulizi awo gonna amakubo tusobola okugayitiramu okulamula naye gasiŋŋana kati singa tusiŋŋana nga gasisinkanya abiri
tunonyako liruwe lisinga obuzito netulamulirako kati waliwo albayina ne karina anubamusanze nekiso siwe kiri babadde bagenda okumuta tubali tugenda kumuttira ku bujulizi bino bwetulina obwekiso siwe kibadde kati ate oli azze nayimira bwantoogo nagamba nze nakoze eki bannange nze nayenda mu nkuba amayinja nze nafunyi soyo olubuto soyo gwe mugenda okuba mulongo oli azze akyogedde lwatu ng'ensi yonna ewulya ne kaadhi waali kaadhi w'obusiraamu omulamuzi w'obusiraamu bamugamba bw'aba abadde agenda ku ttoono olwabayina obujulizi buno obw'ekiso olina avaayo n'agamba nze nzise ekimanyikiddwa teriiyo omuntu ayinza kuwaayo mwoyo gwe mu bintu bya kusaga oli waaguweereddeyo abeera ayogera amazima y'aba ali ku kituufu bagamba hukumu kati ekyuke ono gwe bagenda okutta ono alekebwe oitegedde kati neeyo mithaal erimu akasekese ku jitihaadi naye jitihaadi etekola kubanga bakudwaatu baabaterawo dda amakubo mwe balina okuyita okulamula ngoberera lino nerino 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 okole ki olamule nolwekyo ebigambo ebya think tank fe tulaba nti ijitihaadi tewali agigaana naye ebiri munda mu think tank ebyogerwa n'ebifaananyi ebikubibwa si bya ijitihaadi ekirala ekirala omuntu senga atembeeta ekintu n'okukikulembera ng'emirundi gyonna egisinga tubadde tumuwulira alwanirira abazuula mu ddiini n'okuteeka mu ddiini ebitaliimu ng'ayimirira n'abirwanirira n'aleeta n'obuwaayiro n'anyweza n'aleeta obusekezo obunyweza ebiteekawo mu ddiini ebitaliimu nga byanyweza kati ne tumulaba nga ayina ekirala kyatambuza ekirala ffe tusigala tulina okutya nti nekino kyatambuza tweraliikirira kyaliba ng'agenderera kufuna chansi eneeteeka mu ddiini ebitakola ki kiringa omutunzi w'omuzigo omusajja ng'amanyikiddwa nnyo atunda omuzigo naye ng'agutundira mu kikapu atayembeeyo omuzigo mu kikapu kye kati singa olunaku olumu tumulaba ng'ayitawo n'akaveera ffe tekitugaana kumanya nti n'akaveera nako kalimu ki kubanga ye amanyikiddwa mutunzi wa muki akyusizza pakagi kati omuntu ng'ebbanga lyonna abadde ayinirizaawo ebintu ebitali bya mu ddiini ng'era abirwanirira n'aweereza ne fataawa ez'ekimpatiira ku mitimbagano nga za bulimba bwe tumulaba ng'ayina kyatembeeta nga kiyina engeri gyekinyegenyamu eshariya tulowooza nti oba oli awo era akola ki ayinza okuba ayisaawo ebitali bya mu ddiini waliwo ekigambo kyenayogedde ekirala jjo mu darusu ekibuye ne ŋŋamba nti abantu abekenkufu mu luzungu oba mu lulimi olungereza tekibawa nkizo kubeera nti boogerera obusiraamu oba kuba nti bamanyi nnyo ab'obusiraamu olw'okutegera oluki olulimi olungereza kati waliwo abanvumye abayombi ab'omukirasusa nga bwebategeera ne babboloboyi nga bali ku mikutu egy'enjawulo omanye emikutu egyo nagyo girina obuzibu waliwo abantu bakuŋŋanira ku mukutu gumu ng'endowooza yaabwe y'emu n'abalala ne babeera ku mukutu gumu endowooza yaabwe y'emu ate naddala bakyasinze okuba ab'obulabe be baali basoma obuwalimu ne batabuggusa allahu akbar oba bulabe nga bwe nabagamba omulundi oguyise balinga muntu wa muliro la yamutu fiiha wala yahya taba mulamu ate taba mufu balinga byakulya bya muliro la yusminu wala yughni min jur obuwalimu teyabusoma kubuggusa ate yasomako kyeyasomako ekitini kati n'agenda mu bwasekadaama kati asinziira eyo n'akuba n'afukumuka omugambo naye nga byafukumukirako omugambo bya mateeka ga siga galumbe si mmere yalumbe nti buli omu ayina okulya luno lutalo luli bato yaka eno bato erimbali mu kisaawe si ba boroboyi ekizibu ekiri boroboyi kwe kuyingira mu kisaawe tatandika okugusamba kati obwedda
balwanyisa ekigambo kye nayogedde nti abantu b'oluzungu kuba nti omanyi nnyo oluzungu olimukenkufunye mu luzungu tekikuwa nkizo kuba nti olina ofuuse omumanyi ennyo owaki owobusiraamu era mulimu gurupu eri eyo ey'abasiraamu baseeka ab'e diaspora diaspora abasinga bali best bakiyita best kunze abali ku gurupu eyo naye bikulli ihtiraami n'okubawa ekitiibwa abali ku gurupu eyo baseeka bino meseji yaabwe khaswa yaabo baseeka abali ku gurupu yawa diaspora eyo meseji yammwe nga nabyo byawandiikiranga abantu eno meseji yammwe eno meseji eno meseji ya gurupu yaabo kubanga mu bimu ku bigambo byebaŋŋambye ku eyo gurupu mukunjeregana okunzikakkanya buli kyenjogera no bakikomentingako babeerako okwo nga buli lunaku buli kyenjogera bakikomentingako ne bwenjoki oba okirubaale bakira ku makya neboogerera ekyo ne bwenkale nga omuziro gwaffe we guti bakira ku makya neboogerera ekyo buli kyenkola bakyogerera ku eyo gurupu eno meseji yammwe baseeka abali ku eyo gurupu mwawandisa emeseji nyingi zonna zisobola ziddamu naye kanziremuku ezimu kuliko meseji eyabadde egamba mbu okusomesa kati mu luzungu nakyo kifuuse ekizibu era mutawaana nze sinnabagambako nti okusomesa mu luzungu mutawaana Abdul Fattah wabaddewo bwe nagambye wabula nabagambye musome oluzungu mu lukenkukemu era mulutegeere kubanga daawa yammwe ejja kutuuka wa wala okusinga ayogera olulimi olukakwa oba olunyankole oba oluganda lwokka bw'oba omanyimu ku luzungu daawa ye esobola okutuuka ewa naye bagamba mulusome era sibagaana kulusoma nakibagambye ekyokubiri era ku meseji zammwe ziri ku gurupu yaabo abasajja bagamba mbu kati naawe okwogera oluganda tekikuwa nkizo omuntu okwogera oluganda tekimuwa nkizo mukumanya nakunyonyola nakutegeera busiraamu kati bwe buzibu obuliwo obw'omuntu obutamanya nga tamanyi nti tamanyi kubanga singa omuntu yabadde amanyi yawandiisa emeseji eyo singa yabadde amanyi obanga ategeera bulungi ebyesharia nga si boroboy ng'ategeera bulungi ebyesharia yalibadde akimanya ekisooka mu ntegeera eya bulijjo nti bw'oba oyogerera mu bantu ng'olulimi lw'oyogereramu lwe bategeera kikuwa enkizo mu magezi aga bulijjo kijja ekyokubiri singa yabadde alinako akasekeso mu kutegeera esharia yagitegedde nti ne Qur'ani kyegamba Allah yennyini yakigamba ekyo ekyo ekyokuba nti bw'oba oyogerera mu bakiga ng'oli mu kiga kiyina enkizo okwogerera mu bazungu mu bangereza ng'oli mu ngereza kiyina ki okwogerera mu bakakwa ng'oli mu kakwa kiyina ki sebo saabakiga bw'onoddayo wamwe n'oyogerera mu bakiga okwogererako mu bakiga kuyina ki ekyo yalibadde musajja wattu kitawe akijja mu Qur'ani Allah yennyini yagamba wama arusalna min rasulin illa bilisaani qaumihi tetulina mubaka gwe twatuma wabula twamutumanga mu lulimi abantu b'ekibiina kyo lwe bakola ki ekyo kiraga nkizo oba butaba na nkizo twamutumanga mu lulimi lw'abantu ba kibiina kyo lwe bategeera liyubayina lahum abannyonnyole babitegeere buki eyo si nkizo ekikulu baboroboyi bayingira mu kisaawe ye problem toyina kuyingira eno kasuka mupiira abaliyo basambe Allah yennyini yagambye nabbi namutumanga mu lulimi lw'abantu ba kibiina kye bakole ki bategeere bulungi bye mutumye ate onaga nti gwe okutegeera naawe oluganda tekikuwa nkizo inna anzalnahu qur'anan arabiya qur'ani twagissa mu lulimi luki la'allakum ta'qilun genda ku ntandikwa ya surati yusuf mulyoke mutegeere bulungi allah bwe yamanya nti nabbi gwatumye mu luwarabu qur'ani yagissa mu luwarabu yamutuma mu luwarabu basobole okukola ki okubitegeera era singa yagissa mu lulimi nga si luwarabu laqalu baligambye laula fussilat ayatu singa amateeka ga Qur'ani baganyonyodde singa batutemeddetemeddemu kitegeeza okussa obubaka mu lulimi abantu lwe bategeera kibayamba nnyo okulutegeera kiba n'enkizo nnyo okutegeera by'osomesa kati gw'ogamba mbugwe naawe okwogera oluganda tekikuwa nkizo mbwoyogereramu ogwo gwe musiba gwe tulina
osingana abantu nga bakunganye ku grupu baina alqabu zebewa simanyi ba maseka bejindi ba amiru bejindi abasomere bejindi baina ibitiba bebetekako ne batandiko kukakanya buli muntu ne batandiko kulengeza buli muntu ne bavaga mmanyi gundi ya gamba Sheikh Gundi Ibn Taymiyyah ya gamba Saleh Fawzan ya gamba Ibn Saimi ya gamba Gundi ya gamba nga buli go gamba balengeza bulengeza naye nga abalengeza wa ma balagu min ishara ma utu min alilm maye chichegeza wama balagu mi'ishara ma utu min al'ilm ngabo bagatta group yawe yonna tebaweza chimu cha 10 cheoli gwe bagerega naam ngabo bagatta yonna group tebaweza chimu cha 10 cheoli gwe bagerega kati buzibu buzibu buli mu umma obaba bolobo yokuyingira ekisaawe abakubi bendura bo mukirasha abo sinabakonako sina bakonera ko dala abo zituina bigambo bya abantu bagambiki uyo jamu jya wuti yakuwe mure uyo jamu wuti yakuwe mukazi wanyu omwenge kadi uyo ugina mugamba jya ego nini ugugu na mukazi wanyu omwenge abo ba mukirasha bakasuka bichupa mayinja bakachuke najisinga bakitadde mbufera ne bajikubera mu kisawe wakati kati abo zituina bigambo bya abo ala kulli hali tugena koma olwalero bidin la tabaraka wa taala وإن عدتم عدنا شنو تشتغل بولي الشبهات الوزنة كومانغاو نغنفت كوماو نعم وسجدوك النقطة كم سوبر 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 ebikocho mbo mwabagamba abantu nti bakirizibwa okufumbirwa abebika byabwe bakirizibwa okukirizibwa okufumbirwa okuwasaba ebika byaba mama babwe mwalisosene mutinulira abagaane ekyo baina ebigendererwa byali bigendererwa ki ekyo kikocho ekyo okiraba Mwatino mwali sosere mutunulira abagaane ekyo fokukiriza twali sosere tusunulira abagaane ekyo bayina ki bigendererwa ki ha banaki ene sharia eshibi buli omu ajetuma sharia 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 bane tutunagana abantu kusoma luzungu basekabe diaspora diaspora tutubagana kusoma luzungu oluzungu lulungi nnyo era namu lusomesa abaana bammwe naye nze kyentegeeza ndudde nga nkyogera lwakuba abo abayagadde okufunza obwongo bwabwe byonna byonna yogedde babikutte bukolokolo ne babifunza ne babiteeka ku musajja wa think tank naka gwe buli lwoddamu munno oyongera okwerabisa buli lwodda waliwo ne yagambye ku gurupu yaabo abakuumi eddigini nte zammwe ebbanga eddene muyambeeko kuno omusajja ng'agudde mangu abakuumi eddigini nte zaabwe bazikuumye mu ngeri ki waliwo abazikuumye emyaka gyonna nga batuulira mazima ng'emyaka gyonna batuulira mazima waliwo abazikuumye mu kusirika toyogera sajja bajja kwambalira bajja kuvuma ojja kufiirwa ekifo waliwo abazikuumiddemu eyo embeera kati abakuumye eddigini nte mu mbeera ki bazikuumye mu kibo tugamba tuweeyo omu gwe gwolaba nti agikuumye ennyo ffe tukubuulire tulabe oba tugwanaffe okumulabirako oba obutamulabirako oluzungu abantu balusome era lulungi bakoleremu ddaawa naye nze kyendudde nga ŋŋamba abasiraamu be uganda ekikulu abantu b'oluzungu bano bayina engeri gye bazze nga bayingirira ensonga z'obusiraamu ezitali zaabwe ne bazigolongotanya nnyo ekyo ndudde nga nkyogera lwakuba bano bakifunzira ne bakiteeka ku musajja wa think tank mugwe ne badde ntegeeza nakyogerako ddi olumu ne ŋŋamba mutunuulire amasomero g'obusiraamu abasomesa gye bali baseeka abaasoma eddiini nga balina diguri n'omusajja eyasoma mastopio okero najje wa biology nabagamba mastokero bamusasula 1800 seeka eyasoma eddiini naye alina diguri meka asatu siba kiri nakyogera kati awaalidde empanga yaluwa yewa oluzungu okimanyi nti gwe waliyo amasomero agamu nga abaana mu musomero babasomesa isilaamu naye nga abasomesa isilaamu si musiraamu okimanyi ekyo olw'okuba yasoma isilaamu mu luzungu kati amusomesa abaana abasiraamu ye si musiraamu ekyo kyetugamba nti abantu ab'oluzungu tekibafuula nti mulina enkizo
mutuko kubanga musomesa obusiraamu mwogera ebyobusiraamu era babasomesa Muawiya basahaba banabi nga Muawiya babasomesa bebaboogerako kya n'okutanuka bakabaka bo babasomesa nga bakabaka beereere ne babatukomerako omugambo ne babawaayiriza ne babatemerera olutalo olwaliwo wakati w'abasahaba Allahu akbar abasomesa obusiraamu sibaki sibasiraamu masomero mangi nga galiko ga busiraamu naye nga be basinga okugulumiza beba ab'oluzungu nze bye ŋŋambe nze kyange kigazi temulowooza nti kiri kuyo omusajja wa think tank nedda ssebo kisobola okutambula nekituukayo ku yennagwe kiba kituuseeko naye nga nze ntambuza kiwanvu genda mu mizikiti emizikiti gibeerawo waliwo amiiru waliwo imaamu ne bateekawo n'omusajja w'oluzungu omusajja w'oluzungu yagalawo kya era ota agoba n'okugoba amiiru namugobye owoolunyanyimbe masita kyasaako yawumula okusomesa agobye imaamu agobye n'amiiru masita kyasaako ogoba otya imaamu gwomanye ebisomwa omanye gondiza kutuba ogoba otya masita kyasaako ogoba otya imaamu ku ddiiru ki alyawo wa luzungu kubanga ayogera luzungu bamujajjata ali ku muzikiti waliwo amiiru waliwo imaamu waliwo no wonna paka waggulu ku supreme council mufuti waali ne gundi waali kyamaani w'oluzungu waali nnyo abantu b'oluzungu nze nkyogera ŋŋenderedde okusoma oluzungu tekibawa nkizo kuba nti mufuuse basekamu ab'obusiraamu abasobola otulamula amateeka g'obusiraamu nedda tekibawa nkizo n'akamu n'akatono naye olw'okuba abaasoma olunyanyimbe bangi abatagala na kuyiga luwarabu n'eswala ng'ebakaluubira bwe bawulira bino bwe bagaabuga kati kitegeeza n'okusomesa mu luzungu nakyo kifuuse ensonga ffe tumanyi kye tutegeeza ensonga z'obusiraamu si ba luzungu balina ozisali kyobola abasajja mu nsi z'abawarabu seeka waagenda ku leediyo okusomesa bamuteerawo muwalimu yalina okwaniriza seeka bwe basobola okutambula ku tivi abeera moderato oba purezenta ku leediyo bwe bityo abeera alinako akasekeso kuyirimu naye sikujja bujja eri musajja nga buli kyoyogera ate akutwala eno akudaivati nga akuzzeeno ate kuba talina kyamanyi kuyirimu ekitongole ekiwalimu kyokka kyekikyayiikirizibwa nekiyingiramu abasajja abatunzi b'eddagala mukama n'ayamba simanyi yimirira nkwongere ne bakera ku masya nga bakutta emizindaalo boogerera obusiraamu nabo oli mutunzi wa mukama n'ayamba yimirira nkwongere watandise ddi okwogera ebintu by'eddiini obimanyiddewa gwe tumanyi mulimu gwo gwokola obwo buzibu abatali ba busiraamu ekitongole kino abantu bo balaba ekitongole ky'eddiini kyo tekirina mutawaana buli omu asobola okwenyigawo n'ayogera n'asoma kutuba n'awa fatuwa wabula mubasawo tebakukkiriza mubayinginiya tebakukkiriza ne banaaba ebyuma ssebo bana bateekawo n'emizindaalo ssebo tova eri n'ogukwatako wano bagaana okiki ssebo bye bamanyi bwe bagizikiza bwe bagiteekako nze nanga olusomesa nga ntambula zisimanyi gino mizindaalo era ngiraba bulabi waliwo neyadda nyombese banne abantu bayomba gwe weetadde ku bantu ba social media bokka bwowadde obudde abantu uganda erimu abantu 45 gwe lwaki oli ku social media nze munnange ekyewuunyisa oyo omusajja yalowooza mbuze embeera ku social media nze social media facebook page sigulangawo facebook page yange kankikubuli amazima abadde alowooza mbuze embeera ku social media nze emizinawo ngisangawo busanzi munnange ne kamera ebiseera ebisinga facebook page yange eriko abada musenjala basitula yabe bagigulawo wabula bambuulirako kati sigulangawo facebook page yange nze tiktok naye inaki account siina tiktok account wabula ate njiraba gyeri eriko dokita ada musenjala nini sisagigulawo okiraba ki ekisigadde ekirala ku bye bakozesa YouTube sisimanyi naye siina account waliwo telegram waliwo telegram muganda waffe Mustafa yagigulawo atekeko emisomo gyaffe egya simanyi fiqi bidayatu mutafaqi muganda waffe bamuyita Mustafa yagigulawo telegram bwe bagiyita telegram naatekako emisomo gyaffe WhatsApp yokka gyenina yange yoyo ate nabyo bagintiramu Hamza yaginteramu ba Abdusamad bebagintiramu kubanga etagala nnyo yange kati Abdusamad oba ono bebagintiramu ababiri akati ono waba sharinga emisomo anzijako essimu nesharinga kati oli ali anyombesa ekigambo eki olw'okuba laba emisomo gyandoza kugibeerako ku mitimbagano gwe weesibye ku tiktok weesibye ku mitimbagano Uganda erina abantu 45
boro boyo kugwa mu kisawe subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.